yaga mu biwagu enkola akaluka atambula katya kati tubale tufunanga reporter namutayika engaziye nambulukufu twakola tutya akaluka atambula katya ebyokulonda byatambula bitya so onaku lwenkya nze nga atula management tujja kuba tu receivinga reports ezenjawulo nange nga ssentebe w'abavubuka in fact ngenda kuba presenting a report eya department yange ekitongole kyange ekyabavubuka kya performinga kitya kuba nina abavubuka bangi nnyo abeesimbawo ku bifo ebyenjawulo. Myezi ebiri egiyise nga kakakubibwa. Yes, ebo. Mu myezi ebiri. Report at least. Oluvannyuma lw'emyezi ebiri lwe musuubira report. Yes. Kyagulanyi ayogera ku kwekalakaasa kulwanira buwanguzi bwe, ayogera ku audit nti wabeerewo audit mu kalulu kano. Ndaba nga kumpi kiringa ekitali kipya ne Dr. Kizza Besigye 2016 kyennyini kumpi bye lyabanja. Yes, Dr. Besigye oweekitiibwa Kyagulanyi nzijukira mu mwaka gwali gwa 2019 ng'ali ku Africana nga Democratic Party etongoza DP Block yayitibwanga omugenyi ow'enjawulo ku mukolo ogwo ogwakulemberwamu Honorable Norbert Mao. Statement y'oweekitiibwa Kyagulanyi yali egamba nti yali directed ku Dr. Kizza Besigye gw'oyogeddeko nga amugamba nti tasobola kwesimbawo mirundi ena n'agamba nti n'awangulwa n'agamba nti akalulu tekakola ye akkiriza nti akalulu kakola ki kakola sisimu ewakinga ekola era akalulu osooka wangula Mwami Museveni n'akeera ku makya ne Mwambi Abakama n'akulangirira nti gwe wangudde era Mwami Museveni ajja kololo n'akwata instrument of power n'aziwa Kyagulanyi Robert Center mu omukulembeze yenna ye yali endowooza y'oweekitiibwa Kyagulanyi by then. Nzijjukira Dr. Besigye bwe yakola response yamugamba nti bwe tugenda mu ssomero okusoma tugenda okusoma experiences abantu bye bayitamu experiences ezibaamu okusoomozebwa zibaamu n'obuwanguzi kakati bwe tuzisoma zituwa ekyokulabirako zituwa kwegamba ebyokuyiga bingi nti mu byokuyiga mu byo wabanga waliwo bannaffe abatusooka nga balina ensobi ze baakola oba oliawo naffe tuzikola ki tuziyigiramu ne twewala ensobi ezo. Dr. Besigye yali philosophical naye message gye yali amugamba nti maybe tonnaba kutuuka mu experience tonnaba kutuuka ffe gye tuyise bw'onootuukayo tukusabira mirembe gyerere. Saagala kubanga aduulire oweekitiibwa Kyagulanyi naye ndowooza olumu n'abantu abaali batuteeka ku pressure abaali batugamba nti oba oliawo tulemereddwa ebiseera ebyo byonna byonna olwaleero oweekitiibwa Kyagulanyi kyalimu ekyo kye tubadde tuyitamu ebbanga lyonna emirundi gyonna. Kyagulanyi alinga ayize kati alina exactly 100% ayize ategedde ekituufu ayize sisuubira nti statement gye yakola ku Africana mu kulonkinga DP Block ate asobola okuddamu n'agikola n'agamba nti democracy akola systems zikola ti judiciary ekola electoral commission ekola kubanga tubadde tubuulira bannayuganda ebbanga lyonna era bannayuganda abamu ne balowooza nti oba oliawo ffe tulemeddwa bulemwa otegedde so kakati ekyo ndowooza kyongera okutukunga ffenna abawamu si kubulaminga Oweekitiibwa Kyagulanyi naye kubeera nti kakati ffenna kituwa okwegatta awamu okumanya omulabe waffe bwakola abadde anafuya Besigye nti wali okola kikyamu guno muliro Oweekitiibwa Kyagulanyi kati yamanyi hot plate gyakola gyaliko so kakati kitwetaagisa ffenna okukubeera nti tukwatira wamu tulabe nga twaŋŋaŋa nakyemalira ono Mwami Museveni ate mudde institutions ebyo byokulonda ate mudde kooti ate mudde buli kimu era ffe okugenda mu kooti twali tumanyi bulungi nnyo ekigenda okuvaayo ffe kyova olaba nga twakkiriziganya nga FDC obutalinnya mu kooti kuba tetusuubirayo bwenkanya Oweekitiibwa Kyagulanyi kye yasanzeeyo exactly Kyagulanyi ogamba nti ayize exactly era tayinza kubanga statement gye yakola luli akyagirina kati aseesetuse kinene olw'ensonga nti atuuse afunye experience first hand experience ku muntu omulala yenna gy'abadde talina
Tuli ku Soul TV program omunyo ku machayi agenda maaso amayinza tusima polo tuline mulindwa wa Reed Lwega ssentebe w'abavubuka mu kibiina kya Forum for Democratic Change FDC twogera ku mbeera eriwo kati mu ggwanga Uganda ebyobufuzi naye nga bwe nkutegeeza Butelevu oli ku Soul TV program omunyo ku machayi genda maaso amayinza tusima polo tuli mu kitundu eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze tuline mwami Lubega mulindwa ssentebe w'abavubuka mu kibiina kya FDC tunulidde embeera nga bweri ebyobufuzi mu ggwanga Uganda bavuganya NRM nga baliko entegeke z'enjawulo kati ze basabukuludde Robert Sentamu Kyagulanyi ye yalangiriridda entegeka ey'okwekalakaasa ye ng'agamba nti obuwanguzi bwe abawagizi be batandikirawo wenyini babununule agamba nti wangula n'ebitundu 54 n'obutundutundu 19 ku 10 mu mbeera eyo mu press conference gye yategese olunaku lw'eggulo ku kitebe kya National Unity Platform Kamwokya yaggyeyo file ne files n'aziteeka ku meeza nti ezo ze zirimu declaration forms obujulizi bwenyini obulaga nti ye yawangula akalulu ka 2-2 mu gumu. Mulindwa wetugendeddeko wali ewa dokita twabadde ku kigambo kya Robert Sentamu Kyagulanyi ntogolyawo alina kyayize wano watuuse n'ebyayogera olwaleero biraga nti alina kyayize oba olyawo ng'akiyigidde ku FDC ne Dr. Kizza Besigye kigambo kimu kyokka. Yes, akiyigidde ne mu kalulu kano ke tugenzeemu era nga bwe mbategeezezza nti si Kyagulanyi oli kubanga si Kyagulanyi oli ow'Ekyaddondo East. At least ndowooza ne message za awa okuva akalulu kagwa tezirina nnyo kyanjawulo ku ezo Dr. Besigye ne FDC ze tubadde tuwa ebbanga lyonna. At least ali mu layini entuufu. Nze nyinza okumuyozaayoza kati atuuse mu world of reality. Luli yabadde muki? Luli yabadde asubira nti oba olyawo ebintu byanjawulo. Yes. Yabadde mu fiction mu nsi. Abantu ayinza okubeerawo n'alaga nti kino kisoboka. Naye bw'omuga nti wange tukulemberemu kigire ne kiba nga tikizze. So endowooza yekyuka. Era kati ali mu reality. Buli kyakwata nkakasa nti akwata ku kintu ekiri ekituufu. Compared ku mutiabo yali alina gundi boyogera bwoti obanga agamba nti opposition mwena okutwaliza amavuganya NRM temunakutuwa kipya kuba Dr. Kizza babanga kino akikoze okuva 2021 emyaka kale tugenda 20 then Kyagulanyi kati ate kyaleeta mu kiseera kino kyennyini kitegeeza nti temuyinawo kipya. No point of departure gye twalina ku ekitiibwa Kyagulanyi then mu 2009 we yakolera statement ye twali tumugamba 2019 system tekola toyinza genda mu kalulungo osuubidde nti ogenda kawangula byabakama abeere wa kisa gy'oli akulangirire Mwami Museveni ajja ekololo akwate instruments of power ajazikuwe twamugamba ekyo tikijja kusoboka bitwalaba mu 2021 yes nga Moi akwata instrument of power nga Kivuyitu alangiridde Kibaki Kivuyitu yali chairperson wa Electoral Commission by then nga alangiridde Kibaki Kenya Moi nakwata instrument of power nakkiriza era abantu abamu bali balowooza nti Moi tajja kuwaayo obuyinza Moi nawaayo obuyinza eri Kibaki eyali awangudde candidate we Uhuru Kenyatta. Ekyo tetwaga tekijja kusoboka Uganda. Olulimi lwalina okukungiramu bannayuganda nti ogenda mu kalulu tugamba nti tugenda mu kalulu. Akalulu tukagendamu nga demonstration as a mechanism okudemonstratinga as a mechanism ey'okumobilizinga mu bannayuganda okubeera nga ate tubatuusa ku level gye tuddako. Level gye tuddako y'ey'okukunga bannayuganda ne tubeera n'enkola ey'okubeera nga tusukira wamu. Era ndi musanyufu nti lulimi ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Sentamu lwali mukola ki mu kwogeza olulimi twali tumugamba then ng'agamba nti nedda toyinza kugwa mirundi ena n'ogamba nti system tekola system agitestinze system egaanye okukola kakati azze mu lulimi lwennyini so ekipya kye tugamba nti ekipya kyekiri kye tugamba nti si kyekyokukunga bannayuganda ne beebeereramu
ne babanga enkyukakyuka bo bennyini be bagikola ki be bagikulembera so si kulinda bya meeri so si gamba tugenda kulinda kalulu ebyo byonna ebyo bibeera fiction kubanga ebyo tebisobola kuleeta ki emeeri fiction ewedde emirimu toyinza kulowooza nti gwe emmere ejja kuva mu ggulu egwe bugwi olye emmere okute namwe ekyo mwakakitegeera tubadde ebbanga lyonna nga tukiina ebyokulowooza nti waliwo agenda okuva ebweru abayambe okukyusa obukulembeze wano namwe mwakakitegeera endowooza yaffe ebbanga lyonna no please ebbanga lyonna tubadde nga tugamba nti ffe tetukkiririza mu bantu bava bweru bavawa bannansi balinamu omulimu gwe beekolamu bannansi beekolamu omulimu nze saagala kulowooza nti Libya abantu abasuula Gaddafi bannansi era tubadde tulaba n'Abasudaani tubadde tulaba feesi nga z'abaddugavu twalaba feesi nga z'abaddugavu nga ze zikulembedde so nga tugamba nti omulimu gwonna gulina kulemberwa ffe bannansi ffe tulina okwebeereramu ne twekemba ne tukola omulimu ogwo ogw'okusuula nakyemalya so si kulowooza mu bintu biri awo bitasoboka kati mukkiriza nti emeeri fiction bulijjo tetugikiririzangamu FDC tetukkirizangamu mukkiriza nti amawanga ag'ebweru okujja wano mbuga kyusa tegalina makulu ensonga lwaki FDC twayongezayo n'ogamba bannaffe nti bannaye bwe mubanga tewaliwo obudde tulina ebyokukola bingi era abazungu mwalaba nga tebajjawa najja nankumbi newankubadde baali batadde mu buwandiike nga basaba okutusisinkana FDC nga tulowooza nti emboozi zetujja okunyumya nabo za bulijjo mwagana EU delegation exactly tetwagala kumala budde bwaffe mu bintu bitasoboka twagala tugende nga tumanyi kino kitutuusaawa kitwongerako ki naye ebintu ebyokujja okwekubya ebifaananyi ne tukola tutya nti abazungu bajje najja nankumbi naye nga tugenda kumaliza nga tewaliwo mboozi nga batuze kunywa bunyika kyayi ebyo twabikoye mwemulindwa FDC ebadde ku mwanjo ku ludo era ekyali okumala emyaka 10 era ekyali tenava ku mwanjo olira sebo naye era tewali kinene kikyuse nemugenda mu kalulu nekigaana nemukola kyemukoze kyonna nekigaana simanyi lwaki ogamba nti Kyagulanyi olwayize ng'ate mobilization gyoyogeddeko nti bwogenda mu kalulu kiyambako okumobilizinga alabika okubanga akikoze ate n'abasingako n'okikola oba okitegere kyengamba nti yagenza okuva mu kalulu ng'asudde ebikonge mu gavumenti nga namwe oba oliawo ekyabalema kyemubaddemu tekyasobola kukola nze sikanya naawe bw'ogamba nti tetulina kyetukoze mu myaka tuyinza okubala emyaka 20 naddala ennyo Dr. Kizza naye ayinawo ekipya kyakoze Kyagulanyi ekyo kyosobola okkiriza nti ayinawo ekipya Dr. Besigye ayongereza ku ekyo yes bwendowooza Dr. Besigye alina omulimu munene nnyo era abagenda okusoma ebyafaayo bagenda kusoma erinnya retired Colonel Dr. Kizza Besigye ne FDC mu luzungu omuntu ajja gamba ligenda kubeera mu indelible ink olingaga nti ne Kyagulanyi naye ateekwa kuba nti kwateekwa okusomera kwenyini yes era kwasomera era kwakyasomera so erinnya eryo ligenda kubeera mu indelible ink nti tulina ebintu n'olwaleero opposition olwaleero gye tulaba nga nange nsobola okujja okwenyumiriza okubeera nti mpakanya mwami Museveni embavu ez'okuwakanya Museveni abamu tuziyigidde ku Dr. Kizza Besigye nze political teacher wanga nsomeseza ebyobufuzi emmeresezo y'ebyobufuzi gyempiseemu njiyigidde ku Dr. Kizza Besigye sinzezeka n'owekiibwa Kyagulanyi akyogera lunye nti omuntu amutegese mu byobufuzi ye Dr. Kizza Besigye si yeka kumpi crop y'abakulembeze abaliwo abali current abawummudde n'abakyaliwo abapya bonna ebyobufuzi babiyigidde kwani ebbeere lye bayonse mu byobufuzi ya Dr. Kizza Besigye so toyinza kugamba nti kumudiscountinga nti kudiscountinga achievement gye tukoze ne bannayuganda ng'ogyeko n'abakulembeze naye ne bannayuganda obbabuusa conscientization eyo bankiyite ntya mu Luganda abantu okubawawula ku bwongo okubakyusa ku bwongo okukyusa political narrative kubanga before okujja okugamba nti ofeesinga mwami Museveni omuwakanya okujja okunnyonnyola bannayuganda nga kintu kyabeera nga kyabutemu nga kiri treasonable ng'abantu bakitya nga neyandi kyagadde okikola ki akitya naye omuntu azimbye kapase
azimbye abantu okwebereramu abantu okwematira abantu okwekkiririzamu nti kisoboka ye Dr. Kizza Besigye bigambo byogera kumpi byonna Kyagulanyi byakozeseza no owekitiibwa Kyagulanyi omulimo gwakoze asanze obedde platform eri nga platform ezimbiddwa platform ebadde ezimbiddwa saagala kuba message yo olinga agamba nti Kyagulanyi atandikidde ku zero nga talina kyasanzeewo abantu ababadde bawa Dr. Besigye akalwa ebbanga lyonna be bantu be bamu abawadde owekitiibwa Kyagulanyi really? Exactly the same era n'abantu abagenze mu NUP ejja kwesanga abafunye ebifo be bantu ababadde batambula ne Besigye ebbanga lyonna throughout banamboze basegona bampuuga same faces n'abawagizi equal it's the same ekitegeeza temulina kinene kyemukyusiza ku no kyetugamba landscape kyetugamba no waliwo ekikyuse actually wandibanga mutuufu ne percentage Robert Ssentamu Kyagulanyi gye yafuna kumpi yemu Dr. Kizza Besigye yafuna gyoba gyazafuna 35 awo around nze ndowooza nti mu nsi teri kisinga hope esuubi okeepinga hope alive hope nga weeri kinene nnyo neera esuubi sebo oli bw'omusuubiza nti omuntu bw'ataba nasuubi afa omuntu bw'omusuubiza nti mujja kumulaba ng'ayitawo wali ekyazanga ekimasaabe masaka muli bamukisa ate tabajja mulaba emyaka ne giyita emyaka ne giyita tugenda mu 15 nze ekyenjala tukkiriziganye olw'esuubi libeera kyenjagala tukkiriziganye nga ntunudde mu kamera ekigenda okubeerawo nti era Mwami Museveni yajja kgenda ekyo tikiriko kubuusabuusa okujjako ng'oŋŋamba nti katonda nze manyi nti ye ali etaano ekyo Katonda kiveeko bw'okkiriza nti ekya Katonda Museveni wallahi ntya Allah Museveni ajja kgenda ekyo tikiriko na kubuusabuusa era omulimu tugukoze nga mukoze omulimu gwaffe ffenna tugukoze Dr. Besigye owekitiibwa Kyagulanyi baani bawekitiibwa Lukwago owekitiibwa Poa omulimu tugukoze ogw'okuseeseetula Mwami Museveni Mwami Museveni waali olwaleero si we yali mu 96 ndaba percentage era ali ku 58 last time yali ku 6 ali awa Museveni si we yali mu 96 population bwe yali mu 96 ngerowooza ku Mwami Museveni oba mu 86 si bwe kyamulowoozaako yes kandi waliwo ojja n'okusanga nga Buganda yonna entire Buganda abantu ayina ne polling station ayina ne polling station we yafunye akalulu akamu Mwami Museveni ekitegeeza nti bw'aba yafunye akalulu kamu ku polling station NRM ebadde tugamba nti erina abantu 30 ku buli kyalo kitegeeza n'30 gayabulidde mukama waago Mwami Museveni ne gawa opposition toyinza kuŋŋamba nti eyo mini achievement ekyo tulina we tuseese tulina we tuvudde tulina we tutuuse mulindwa bwe mubeera nga FDC mwali musazeeko Kasese nga ye stronghold yamwe ku mulundi guno Yoweri Museveni n'afunayo 45% Kasese gye mwali nga ye stronghold yamwe FDC nga tafunayo kantu n'ayingira mu Teso sub-region era n'awambayo n'ayingira mu West Nile ne Karamoja yonna n'agiwangula eno Central region n'ebeera nga yeekoze eki ebeera nga protest vote oba oli awo tulabanga oba oliawo tewali kikyuseemu tewali kinene kye mwakozeewo oba gye twatandikidde nategeezezza eggwanga nti ffe nga FDC tuwakanya ebyava mu kalulu kakati akalulu ke twawakanya I think those are report gye ze tugendamu ze z'abantu namwe mulimu kooti za Kyagulanyi kubanga bo b'amazima yatusanzeeyo kubanga bo b'amazima omusango gwabwe bagusala okyegedde tebalinga owinyidde kooti y'abantu ekitegeeza kooti z'abantu ezoyogera ekitegeeza kuva 21 zibaddeyo oba gye mubaddemu nga mulaga twasooka mu 21 twakola experiment kubanga tosobola kugamba abantu nti kooti ezikola nga togenzeeyo naye 11 mugamba temugenda kudda mu 26 yes temugenda kudda kasa twavaayo nga batubbye ntuga tujja kuddayo mu kooti ndala ekitegeeza ne mudda muki muli abantu ekitegeeza mubadde era mwe tuli kooti y'abantu bwe kumobilizinga abantu nti ensonga muzikwasaganye mu mazima n'obwenkanya nga bwe muziraba okuva 26 kooti y'abantu ekyekozeewo lindako kuva 26 kooti y'abantu erina kyekozeewo Mwami Museveni alina leero atasobola kwogerera
kubanga koti y'abantu eyogedde koti y'abantu fe tulowooza nti amazima okusinga omulamuzi ow'Soul TV program omunyi ku makya egenda maaso saawa ya byabukulembeze na byabufuzi gye tulimu ne ssentebe wavubuka mu kibiina kya FDC Mwami Lubega Walid Mulindwa. Tugenda maaso n'okwetegereza ensonga nga bwe ziri. Robert Sentamu Kyagulanyi ng'amaze okulangirira entegeka ey'okwekalakaasa ye ng'agamba nti obuwanguzi bwe n'ebitundu 54.19 ye byagamba nti yawangula mu kalulu aka January 14 biteekwa kulwanirirwa ate bateekwa binunula okuyita mu ntegeka eyo. Polisi yamaze dde omwanukula. Polisi yagambye nti bwe banga bakikola bakakase nti bajja kikola mu mateeka ng'amateeka bwe galagira oba si kyekyo kajja bajutuka nsonga eyo. Tuline eddakiika ziringa 4 zokka oba 5 ze tugazza plan B. Muze mwogera ku plan B FDC. Plan B yeriwa ye kooti y'abantu kyekimu okumobilizing abantu. Plan B eri about resistance, eri about kumobilizing abantu. Muri ku kimu ne Kyagulanyi nsonga ye mujje muri ko kati kubanga ow'ekitiibwa Kyagulanyi kampeni ye kukyusa gavumenti naffe gwe mulama kwe tuli era kwe tubadde ebbanga lyonna kwe tuzimbidde eswaga eno yonna. Plan B mulimu kinaki ebintu ebisinga obungi si byakujja ku kamera kujja kubuulira abantu. Ebintu ebimu abamu babiraba bulabi nga bitambula. Kubanga kakati poliisi ebitongole byaki ebya bonna kati amatu bateze bantu nunda bandaba nange siwa kubeera mu gwagwa wa lunaku kujja kwanaamiriza nteekateeka zaffe ku TV. Twogere ku iPod twalabye nga iPod mwagiduseemu ate bwe yakantu ne mukomawo oba yakasente ne mujja ne mukanona ate bwe bayita nti mujje mu iPod tuleteese ne mugaana. FDC kakodyo kyako ke muliko ate ebbanga lyonna bwe muzeemu nga mukikola bwe mutyo iPod omukago ogugata ebiina ebirina ababaka mu parliament mulinga ababugukiririzamu mulinga abatagukiririzaamu. Bannayuganda bajja kumaliriza nga tebategeddika nkubuliri Mulindwa bombeera nga akaseera bakatuukako okugabana sente za iPod awo mulabika FDC erabikako ku meeza ate bwe kibanga kyakutuula kukubaganya birowoozo ate ne mutalabikako. Neyanza nnyo neyanza. Oli mukulembeze etangaza ensi. Ndowooza kansookere ku kyesembezaayo. Kubanga ye blackmail etukoleddwako tugambye nti abantu tebategedde ekyokugabana nti weewabaawo ekiseera ky'okutemaatema awo iPod tusembera ne tugamba nti wange nebakalulu akawedde mwazifuna. Kakati njala kutandikira awo. Njala kubuuza iPod erina akawunti. iPod erina abagivugirira ne gavumenti yennyini ino mutemwa gwewa sente mekaze wa government zewa iPod ku mulundi guno mwadde musaba 3.5 billion baba wadde 3 bawadde ya 3. Kakati njala akutangaza bana Uganda nti gwomo nyini oyambyeko abantu abayi okumisinforminga bana Uganda obutajjayo kifaananyi kituufu. Ekisooka iPod si legal entity. Si legal entity oba ndowooza ntegeezaayo ntya si kiwandiike mu mateeka gonna nti kitongole kirina obanga bwandira NGO obanga bwandira ekibiina ky'ebyobufuzi omukago era toyinza nagenda mu kooti nti owawabira iPod. Guno omukago tosobola kuwawabira iPod. iPod njigeraageranyako nga bwandigambye Suubi. Suubi yali pressure group. Neno bwefaananamu mukago gwandigambye nti tulina omukago oba kati kinyinza okugeraageranya tulina omukago gwe gumu mu bavubuka baguyita Interparty Youth Platform IOP. IOP mukago ogutava ebibiina by'obufuzi kugamba youth leagues ebiwayi by'abakulembeze ebiwayi by'abavubuka mu bibiina by'obufuzi ebyenjawulo. Kyekimu kyefaananyirizaako ne iPod. Era tosobola kugenda mu kooti ng'owawabira IOP kubanga tegulina ligo ki otegeeza kyawo. Ffe kye twakola ekyenjawulo ennyo tulina just memorandum of understanding endagaano eyokolera awamu. Naye otegeeza kyawo boga nti tekiri mu mateeka. Toyinza kugamba nti iPod yasabye ssente gavumenti eyinza kukwata ssente zaamu wa musolo neziwa ekintu ekitali iPod erobinga efuna budget terina ssente ziva mu gavumenti eya Uganda. Honestly speaking, saagala mwami Apollo
owabye batulaba sente zemufuna zivaawa abatulaba teziva mu iPod terina budget yeyo budget line sente zetufuna ziva mu government ziva mu iPod kyenjagala abantu bakifune bakitegere bulungi nnyo sente ziva mu Ministry of Finance Ministry of Finance neziyisa mu Electoral Commission era ffe bwe tuba tukola accountability ng'ekibiina ky'ebyobufuzi ebibiina ebikiikiridwa not iPod nebuze bazitemera appropriation ekolebwa mu parliament yegereka ekibiina FDC kijja kufuna bwekiti NRM ejja kufuna bweti jemazi ejja kufuna bweziti so iPod ekibuzo kikino abatali ba member ba iPod bafuna sente ezo abatali ba member ba iPod mutemo go bagufuna kakati olwaleero FDC ne betusalawo ntugamba nti kati tuvudde mu iPod jema FDC UPC NDP NRM wait a minute FDC bwe tukeera ku makya ne tugamba nti tuvudde mu iPod omukago ogwo tugwabulidde era tusigala sente ezo tuzifuna because zo sente zogera eteeka lyogera ku gundi ku bibiina ebikiikiriddwa mu parliament tibyo bijja okuzifuna so iPod kyenjagala abatulaba bakimanye nenkubuuziza nti abatali mu iPod bo bazifuna no singa bakyali iPod ewayo yandibadde etula nega nti FDC engeri eri on and off ku gundi tusente tuzimiriza naye lwokubeera nti sente teziri mu iPod ekikiriyo so kyenjagala okutangaza abatulaba bakimanye nti iPod terina budget line gye drawing nti ewa sente maybe ndowooza sente ze brand bagambye ze tubadde tulina okufuna yalawense ow'emitwalo 55 FDC gye tutalinye bannaffe aba UPC ne DP nonyagala abantu batulabe kubanga kyemanyiko mulindwa nawe ate ng'okimanyi nti iPod through iPod ebibiina byobufuzi ebiri mu iPod bibadde nga birobinga nti n'ensimbi zongezebweko ze babadde bafuna okuyita mu iPod nindako nti ku mulundi guno bafune obuwumbi 35 okitegedde ku mulundi guno bafuna obuwumbi 50 bafuna obuwumbi 30 actually kanyongerezeko mwabadde nga mulobinga n'okulobinga mu iPod nga mulobinga nti ebibiina byobufuzi engabana y'ensimbi ezekyukemu so kiriza nti awo enjagala okutuuka sente okuyita mu iPod awo enjagala okutuuka yes kiri granted nti okulobinga wekuli naye okulobinga nekubeera wekuli okulobinga newe kuba kuwekuli parliament yesembayo y'okusalawo so iPod ekyokubiri kyogambye nti obuwumbi 3 si kituufu nti obuwumbi twafunye obuwumbi 3 si kituufu si kituufu nti iPod no please iPod teyafunye buwumbi 3 mu parliament buli mwaka ebibiina byonna bifuna obuwumbi 10 si byonna sigamba nti buli kibiina kifuna obuwumbi 10 naye ffenna ebibiina ebitaano ebikiikiriddwa mu parliament tulina engabana ku buwumbi obw'10 okusinziira ku namba ze tulina mu parliament ekiteeso ekyo kyali mu summit eyali Entebbe mu 2019 summit yabizolovinga nti bafune obuwumbi gye tutalinyamu nti iPod baali balobinga bafune obuwumbi 35 era Mwami Museveni nakkiriza nti obuwumbi obwo bujja kuweebwa ebibiina Mwami Museveni y'omuntu omu teyabwifectinze mu budget financial year y'omwaka ogwedde twafunye obuwumbi 10 bwe tubadde tufuna emabega so Mwami Museveni ekyo teyakoze eki era byebimu ndowooza nga tumaliriza ensonga emu lwaki twalinnyeeyo nti tubuuza nti bwe kibanga ezimu ku resolutions eziyisibwa mu summits eziyise bwe zibanga ziba tezisibwa mu nkola kikola makulu ki okusigala nga FDC tukyagenda mu summit ezo summit zibeera kwa kati bwe kibeera nti resolution emu ku resolution y'ensimbi okwongeza singa ekitegeeza singa zayongezeddwa
mwandibadde mulabikako summit teyabisolvinga ku kya sente zokka summit ya 28 ne 2019 zabisolvinga ku nsonga ya Public Order Management Act poma nga balina okuddayo okugitunuulira etteeka eryo eritukugira okutambula okukola ebibiina by'obufuzi nga bwe tulina okuwetaaya etteeka eryo libaliwa Prime Minister okuddayo okulitwala mu Parliament reviewing njala okukakasa bannayuganda nti temulimu yadde paragraph emu yadde sentence n'emu gye bakyusiza mu poma so nga tekikola makulu fe okuddayo emiggo gye batukubye mu campaign okuddayo okutuwula n'omuntu eyatukubye emiggo ng'olututeesa era kuba mwalabye n'ekyabaddewo debate esinga yadde yeetolera lwaki aba-FDC tebazze mu summit so wakati summit etalina makulu kuteesa ku nsonga ziruma ggwanga President w'eggwanga nagira mu summit nga jidde mu Lugabire twagambye nti tetuyinza genda mu summit kutuula kututerega nsonga nkulu kubanga bwe nzijja mu meeting enkulu ennyo nga nzijidde mu vest nensalawo kujja mu vest President yajidde mu Lugabire ne yajidde mu ngato eziri flat ezibeera Lugabire ziri mu kategori emu ne Lugabire kakati singa nedde kambuuze mukulu wa polo singa nzijja mu vest nenzijja ku programu eno ddala onzikiriza okutula ku gundi era abantu abandi abadala batadde ekitiibwa mu bantu abandi ku makyabwe gutebwe gutambudde tuteekwa kwebaza omwami Lwega Mulingo kuba nti yatwegaseeko nawe naffe abadde naffe kuva ku gye twatandikidde neno gye tutuuse katukulekera ate obyemizanyo naye akutwale mu maaso amayinza tusima polo tuddamu olunaku lujja kuba lwanca mubeere bulungi ate musibe bulungi mwera Soul Television, Femunyo.